zebyo kwerinda bamaze kuba nti balangiride ne bagamba nti Submarine lubira lubira eri nuclear powered bamaze kuleka nti balangirira nti etuuse US Central Command ekitebe kya America ekyamaje ekitwala mawanga gonna agali mu Middle East. US Central Command bamaze kuleka nti balangirira bagamba nti eze nuclear powered submarine basinzide ku social media nibategeza nti etuuse era bagamba nti eri waggulu wa Suez Canal kumpi nnyo ne Misiri eno wegumbye a nuclear submarine rubira mu America zemunatera kakati eno bajiita ohio class submarine ohio class submarine. Zino ziri nya eziri mchika echa ohio class ziso wana ogena masu nukumante wa Amerika bazi kubira kwa mizeru echika cha Tomahawk katibagezi masu nukumante atuliza bazirese tebanda bakutubu ulira lwachi balese rubireno lwachi egena kutula mumazao na yetu tegedenti message egenda ere gwanga Israeli no message egenda bazirese okusindika message ere gwanga Iran bazirese nga bageza ku kusindika message ere Hezbollah jukira nti ebibinja bibiri okuli Hezbollah n'okuli gwanga lya Irani Israeli bano besinga okwera lekirira kale esobola okufafagana ne Hamasi ne kasita biyingiramu Iran kasita biyingiramu Hezbollah eyebera firimu ndala kakati nti Amerika ajirese submarine rubira esobolo kasuke mizinga ajirese nti bageza kukula okuisa o message nti Iran tokole nsobi Hezbollah temugezane mukole nsobi kati bajirese embera nga bagenda masulu kakanti ya tuliriza etambula abijide mukasera tuliriza nga US Central Command US Central Command commander wabwe gubayita General Michael Eric Mulira ya Dumira bamuyita General Michael Eric Kulira bamunasinga kuwali ku submarine it is a rare move tejitera kulabika commander ngali ku submarine ategeza ki ye General Eric Michael Kulira ya Kulira Central Command oba Centcom ya America kati bamulazinga kuwali ku submarine eno tebitera kulebera wo di General Mulamba abera atya message kijage na masu nokuba nti ayisawo mu byo natuliriza ibigena masu nokuba nti bitambula America kugeza katuliza kulaga nti baamanyi nenga bijide mukasera nga basi ndika daziri ebyombo bibiri basi ndika da ebyombo atuliriza bibiri eno submarine rubira ohio class bajide proinze esobola kuibwako emizinga yejitibwa tilam Tomahawk land attack missile zi vertical launching system zikwezili bazze nazo ebigenda masa tuliriza kiriza nti runo lutalo oluwedde emirimu lugenda lukula mpola mpola tukesu lukuba mu kilometers enkumi bili nga mu bitano eyo kata wa Amerika bagezi masu nukubanti bajirese mubyo nebigenda maso aba Amerika baba deti banda bakuvayo kutegeza nti olutalo runo balulimu butelevu era tebanda bakulwana tewali nti na musirikale naye alabiddwako mu ddwaniro naye ebyombo biri ebibiri kakati babigaseeko submarine gye bayita ohio class submarine etuuse bagamba nti eri waggulwawo kumpi nyone Suez Canal kitundu ekyama mukango obenda nnyo dda mu bugwanjuba we bagenzi masu nokuba nti bagitadde eri awegumbye US Central Command egenzi masu nokuba nti atuliriza na ye yungudde tuongera okwetegereza dwaliro nga buligenda masu nokuba nti litambula America
Nchageza kukuziza bali abalala bainzo kuruyi ingiramu mbele yokuma mwenye yetiwa Israeli na ye rangabu ogeno kungero kutegera mu masao beji demokasira nga intelligence ya vudeyo ya vudeyo vuko spenta gune muda mugu wangira Amerika intelligence mauli ya gechike sigate gezeza nti chibinja cha rasha chibaita wagina bate kate kukwata air defense system jibaita panta seal 1 bajuwele ze muda mugu wangira Lebanone chibinja chitiba Hezbollah Amerika bitegedde era ebyo ngana bikubulya maso bitegere era nti Amerika tegedde nti wagina eriko mizero zetegese okusindikira Hamasi oboli awo kiyinza okube emu ku nsonga lwaki Amerika babaliziddwa nga bayita mu US Central Command mangu ddala okulagira submarine ekasuka emizingo kamala gye bayita Ohio class nayo etuuke mangu e Middle East birinke ntakye bakamusajja wato kasoke dengo lutalo lutandika oluggwangiriti wa Isirayiri nechibinje ekitibwa Hamasi wakati mkufafagana musajja watu tachagena masu na kubanti yebaka asura atambula wanona wali yebaka yebaka bichinga imundu evuga kakati embera ebadde wakaungeza kaise yeso semu na mugwangiriti wa Israeli gubaita Antonio Blinken jukira ntibu yali asimbula okusoka katutandikire mu Amerika yasoka mu Senate okubamatiza lwaki Amerika yeta gobumbi bwa sente obwa dola nga bagala kuwa ku Israeli obumbi 14 yasoka mu Senate musajja watugubaita Blinken abali mu Senate ageza ko kunyonyola baba we sente yene government ya Biden bajiwe sente bana Democrat abekala kasiba musangirizawo ne bamulumba ni wa mugambo yogera bichiruwa chimu wagira yizira hili evi tuwa bibubuli ya biyaliwa sabiti ya wede uruwava o na yambara na agende yizira hili Blinken boyatu semu ndamu guangiri itibwa yizira hili Antonio Blinken yechaba dewo yevumbi akafubo ne Benjamin Netanyahu na bakulembeza abalala baite abali kuwo kabineti yoru taru na ageza kubaga mati bandangi mchimanya ichiruwa tuetaga tuetaga sizi tuwe tubate tutesa tubate umuzemu abantu bafune kugundi bafune kubuwerero Blinken abeiza hili bamutegeze zanti lero tuganye tuganye tetugenda kusirisa mu mundu ejire vuga nga tudene abakuru wa Israeli yabagambye nti banaye tubade tusaba bamusirisemu tubawagira mu kimanyi ebbanga lyonna tuli timu mwe naye oba musirisemu Biden abadde ngambye tuba musirisemu Israeli bamugambye kati tetugenda kuwummuza mundu tetugenda kuwummuza nave Israeli nga kiganye musajja watu mangu nyo nagama okay buba muganye kange nenjo gereko na abawarabu na agenda asisinkana minisa wa Jordan wenso nga zeburwe gwanga no wa Misri wenso nga zeburwe gwanga bano kataba muliebu nyama ni bamugama anti na yechi chenyo tosobola kuulagira Israeli nejira na kanti mba Israeli bamu tabu kide minister wa Yorodan wenso nga zeburwe gwanga atine ba batabu kide mutabu kire musajja watu batabu kide mutabu kire Antonio Blinken tebyabadde birungi mu meeting eyabadde heated ennyo mundangi musajja watu tebyagenze maso nokuba nti byamutambulidde bulungi bamutabukidde butabukizi mamugamba toyina kyotugamba toyina kyotugamba kati meeting neti yavuddemu kalungi osese kuwulira nti eye Israeli naye tiyavuddemu kalungi abaisraeli baganye proposal ya Amerika wakiri okusirisaamu bantu basooke badduke abagala okudduka oba n'abagala okufuna obuyambi Israeli yaganye bwe yagenze okusisinkana abe Misiri n'abe Jordan ne bamugamba tutunyumiza muli batemu muwagira mutya aba Israeli musajja watu ono gubayita Antonio Blinken tatudde atambula wano na wali ngagamba okay katika ngene Palestine na agende Palestine mu lubiri olwa president weggwangira Palestine gubayita Mahmoud Abbas kati ayingira de ayingira war zone wano waingidde tewali sefu yaddenga tabadde Gaza naye okutwaliza omu Palestine nga teri sefu musajja watu kyakoze atambulidde mu motoka zi SUV eziri Amadi
yavudde munda muggwanga lya America nga bamuwadde emmotoka ezitayitamu masasi na bomu. America bamugambye nti ndoza gyolaga nno birungi si birungi, gyolaga birungi si birungi, abasajja tebatwagala, basajja basobola okukunegula ng'oli mu bbanga. Kati kyebagenda maso n'okuba nti atuliriza bakoze bamuweereza n'emmotoka eziri amadde ezitasobola kuyitamu masasi. Era bamukulaze ng'atuuka atuliriza ewa Mahamudu Abasi mu mmotoka eziri amadde nga bamukuuma nga bakuuma Pulezidenti Birinkeni. Atambula, atambula vona wali agenda kuba kikopo kya ggwanga eriyitibwa America. Babatuuse eyo boogerezeganyiza ne Mahamudu Abasi kyokera. Bagenda maso n'okuba nti bamutegeezezza bivudde mu meeting tebadde nnyo by'amaanyi wakati we ne Abasi, n'amutegeeza n'amugamba nti waayi okuva wano okwogera twogedde naye twagala kimu sizifaya, n'amugamba nti njakubizza obaka njabutuusa. Bwavudde eno Antonio Blinken ayolekedde eggwanga lya Iraq kati ate okugenda e Palestine kiyinza okuba kibadde layisi gyali, naye okwolekera eggwanga erya Iraq si wangu wa kulumba. Mumanyi ekibaddewo, bw'abadde agenda munda mu ggwanga eriyitibwa Iraq bamukulaga mu chopa ey'amagye ayambadde zibuleti proof, ataddeko kale katuziyite zibode ama, ataddeko zibode ama. Era agenza okutuuka Iraq wagudde ku kisaawe Bagidadi masanyalazi bagajeko nga tebaagala bamanye nti waliwo omukungu wa America ze. Jukira nti ene Iraq ebikompola bisiba bivuga bikuba bases za America ne mu Syria. Kati omukulu atuukidde mu nzikiza era ebifaananyi ebikubiddwa ng'ava ku nnyonyi ng'ali mu nzikiza. Mangu nyawo ne basooka ne bamujja ku kisaawe w'abadde atuuse ne bamuddusa ne bamutwala ku base ya America emu e Bagidadi. Wakati mu nzikiza bwavuddeyo era ne bamuvuga wakati mu nzikiza mu kire kikesezo era bamuvugidde mu nzikiza okuva mpaka ono bamuwadde helicopter ya majje mujje ku besi ne mutwala okusinkana saa minisa wa Iraq. Wona tuliriza ng'ali mu nzikiza bifaananyi badde bya nzikiza nga bagezaako okubuzaabuza nti tewali mukulu wa waze. America nga bagezaako okuuma omukulu ono ng'ali safe, bagezaako okuuma ebyokwerinda bye. Bamutwalidde wakati mu nzikiza ngayambadde bode ama n'atuuka paka erisa wa minisa wa Iraq ne boogerezeganya ku nsonga oba oliawo. Naye nga kimu buli watuuka bamugamba nti twagala ceasefire, Isirayiri eganye Abarabu bonna watuuse bamugambye nti twagala ceasefire, we want a ceasefire, ceasefire, ceasefire. Ne bimusobera musajja wattu kaakati onako olwaleero tannawummula agenda ttake. Naye agenda okwolekera eggwanga erya ttake ono gwe bayita Antonio Blinken nga ttake ne Isirayiri enkolagana yaweddeyo yaweddewo ebya ddala. President Recep Tayyip Erdogan akulembera eggwanga erya Turuki oba ttake oba Buturuki yategeezezza nti yawandiise n'agamba nti Amudan with Netanyahu tumumaze. Yage oyo tumumaze ambasada abadde atuula ettake abadde atuula Isirayiri kulwa ttake bamugambye komawo. Yenyini gubaita Erdogan Recep Tayyip ategeza na gamba nti Amudan with Netanyahu tawulira oyo mumaze. Kati Antonio Blinken agenda kugenda naye akawungezi akayise wabadde okwekalakaasa okw'amaanyi ddala polisi ye Buturuki mu kibuga Istanbul yeyambisizza omukka ogubalagala okugumbulula abeekalakaasi waliwo base ya America, in fact embassy, babadde bagala kulumba embassy ya America bagisanyiwo abeekalakaasi. Polisi ekozesezza omukka ogubalagala okuziyiza nate embassy okulabika nti erumbibwa. Jukira nti gamu ku mawanga ago America gyalina ne nuclear. Kati Abaturuki bagamba nti bali timu Isirayiri bawakanya obugenyi bwa Blinken ayolekedde eggwanga eryo, bawakanya okubeera okwa America munamu ggwanga erya ttake. Bagamba nti bases ne embassies za America tuzaagala wano bawagira Isirayiri netatidde. Blinken bw'ava Iraq ku lwaliro agende Buturuki, musajja wattu agenda kuba kikopo kya Isirayiri ageza kukkakkanya embeera. Kati mu byonna ebigenda maaso America bigisobedde, Abawarabu banyize ate America tayagala banyiige nnyo. Yakimanyi nti kyabulabe nnyo Abawarabu bano bonna abalinanyi Isirayiri okunyiigira Isirayiri. Kati America agezaako okubalansinga eryato naye teribalansinga. Okusooka mukwano gwe wa mputtu gwe bayita Isirayiri tawulira era bamugambye ku Isirayiri n'awakana.
kati Amerika raba bawarabu banyivu nyoko kusindika bini ke nigenda ke Iraq genda ke Jordan genda ke Misri genda ke Palestine bovayo na abetake banyize nyogenda yoyo gerenda bo tulabenga tuteka uke mbere itali ya bunkenke nenga gubagenda masu nukubanti atuliriza batasa gubagenda masu nukubanti bagira msajja ye byaliko bibaliko si byaliko gubaita Israeli Amerika ageza ko balancinga kirabika nge kyagala okumutuulamu Amerika ino kuwagire gwanga Israeli chokafirwe mikwano mu Bawarabu atabeetaaga boli Amerika bwafirwe mikwano mu Bawarabu abachi manye kiddako baba wajja kudda wani warasha kata ino balancingeri atolo ino emikwano ejayi na mu Bawarabu tejikolachi tejiroza ku Putin kubanga Amerika buli wasule nanga omukwano gwabaddaina guba kugenda wa Vladimir Putin icho tachagala ensonga lwachi bilinkini atambula tambula dawaro na wali agezako okube chikopo.